Atera ya Beweera n'obugere. Olyaddako ye musawo. Era akoze omulimu munene. Akeera DNA. Ate oli asembayo yeetegereza maaso kusawa amaaso. Leno ono olwokusatu oyo. Etegeeza Beweera. Ayo abawaka zina tulire ebibavaamu Hello. Tukuza microphone was the Ameri omulungi kwaniriza mu kika kyaffe ky'abalangira n'ababujja weebale kuluma weebale kunyikira Amelia Gali weebale kulungiwa weebale kulabika bulungi tukwaniriza mu kika kyaffe ekyabalangira n'ababujja. We are really happy to have you because you're such an angel to omulangira waffe omugwazi era ng'omulangira atutumye ng'atuwadde akalabo kano tukaleete gy'oli nga byonna ebirimu buli kimu nga bw'okirabamu kirina kyekitegeeza okuva ye kudda gy'oli ng'akamuli kano akeeru agamba nti no you always be like a sunshine in his heart. Kafanta kano abaana abato bawomerwa nnyo kafanta era n'omulangira awomerwa nnyo kafanta era kusabye nga tannadda kunaku likuuna ajja kuba kakulekekitiro kalyonaaba okanywangako ojja kubeera ng'omuwulira muli mutima munda kakukuba kugamba omulangira olowoozaako eka kamuli akamyufu kano kategeeza kulaaba omwagala ennyo nga naye bwakwagala atakulambe kilabusi and you will always love you. Ebigambo bafoobo Ameri omulungi akati njagala mu musito
omwana wange mwambaze engato kubanga gwe mukisa gwalina ndyoke mubawemu eddakiika 2 mumutwalire olulenzi olwo olw'amahaiti dakiika 2 zokka. Ondabire nnyo Viola timutumidde bambi omuwe n'akafaananyi ako bambi alabengako Viola mbenga mumeme nange mubenga mumeme alina akabiri Viola akayoyo bambi okokosa akayindo akalalo koswiti wenzijukira erinnya lye okulyogera mpomerwa kozinde konungansani kozindanunga lirise obuulire nti Bulaya abawala bangi abalungi ekyo tekimutiisa Viola malayika wange mama Viola mwagala kampa Viola akumendika ubagana ngezendi mokomendo wesigwa wamba kitango omulungi yaddagula muzigenda mu maaso twetaaga okumanya ebitonotono ebikwata ku mwana oyo mulenzi kitange funze ddala kubanga byonna wabirambuludde mu makulu naye ebitonotono olwabo abali eno ebweru ekitange betutegeeze. mwana mulenzi oyo ye Omulangira Katerega Alex era nga mutabani w'omugenzi Suna David agalabidde ku mutala Mayanja ekakuuto mu Kyotera era nga muzzukulu wa Kibi Kaganda agalabidde ku mutala Mayanja ekakuuto mu Kyotera kitange era nga muzzukulu wa Lutayizibwa agalabidde ku mutala Mayanja kakuuto era mu Kyotera era nga jjajja mukyala azaala kitaffe ye Nanziri Teopisa era nga awangalira Kochi Erakai kitange tuli oba mwami Muganda ate Mulangira kitange nyaffe atuzaala omulungi gwe twogeranga tukakkanyeko wansi mu mutima nzikakkanye kitange olw'embeera yo mayiro 9 ba wansi ye omukyala omulungi Nambwayo Jeneti omukyala Omuganda eyaddira ennyonyi ate nga akabbiro kongovu kitange omwami Katerega Omulangira Katerega musajja musuubuzi munabya bizinesi era nga kakalabiza mu kibuga Kampala ate nga awangalira ku mutala Nankinga omumakirye Ssaabagabo mu Kyaddondo ebyo ebimpimpi ebikwata omukazi Nassamba nga muwala waffe wa Mbogo ate nga maama wa Mamba bwe twawulidde nga balangira nga maama amuzaala mwana mulenzi oli wa Nnyonyi batata ne bagamba nti tewali kyaggaali era mu nju eyo tubadde n'abataka bonna ab'Embogo ab'Emutuba ab'Essiga nga tubadde nabo abakulu mbalabyeko abasibuka essenga eri mu Busiro. Olwekyo bannange twebaze Katonda olwa kino kyaleese maka gaffe atuukira mwana mulenzi ate abaana ne batawonoona nnono kubanga mulimu abaawoza ffe twakkiriza Yesu Nalukwago n'afumbirwa Ssali mubo bali mu kika kya Yesu baalokoka naye abantu tebatuswazizza kubanga bajjeeyo ennono ate nga n'eddiini bagigoberera. Tubayiire engalo ezitulikanga emberenge. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Akadde ke mbaaziseemu omwana wange kalabika nga keeko era ne dayagulamu eziguze nga zeezo. N'olwekyo mwana mulenzi olina entakamiza kitange omulungi entakamiza njiino ekitiibwa genda mu lubereberye
Essula eya 24 okoone ku lwataano mu ebbiri awo mpulire. Kitange enzuuno nziruka misinde ndi mu faamu ginoonya entakamiza ente eyo. Awo wetulabira omuntu eyakoma okugibikkula ng'amala musomo. Si yenze kitange. Kitange essula eya 24 yesebo koonaawo ku lwataano mu ebbiri mpulire. Yesebo kitange. Kankoone kitange egamba bweki. Awo olwatuuka omuddu wa Ibulayimu bwe yawulira ebigambo ebyo n'avunnama eri Mukama. Omuddu n'aleeta amakula aga ffeeza n'amakula aga zaabu n'ebyambalo n'abiwa Lebeeka era n'awa ne mwannyina ne nnyina ebintu eby'omuwendo omungi. Kaakati obadde olowooza nti wogenda kutwala wa bwereere. Ndedde kitange omulungi era nga nange ebirabo byonna nazze nabyo amakulu gonna nazze nabo era kitange siima. Bwe tulekere bano abali mu diagram yesebo wegende ekole ku ekyo. Abe wange mujje mumperekereko tuleeta amakulu.